consistently. Obuli bw'enguzi obweyongedde mu bitongole bya gavumenti eby'enjawulo omuli ne poliisi bireetedde abakungu okuva minisitule y'ebyempisa n'okukwasisa amateeka okutegeka emisomo egy'okumukumo okulaba nti wabangula abasirikale ba poliisi ku buli bw'enguzi. Mu musomo ogutegekeddwa ku ssomero lya Kibuli SS akulira eby'okukwasisa empisa mu minisitule eno Amos Lapenga asomesezza ku bika by'enguzi eby'enjawulo ebiri mu ggwanga. Ategeezezza nti omululu n'ebizibu ebingi abakozi bye babeera nabyo bye bibaviirako okulya enguzi okusobola okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Some of the ministers implicated. They have so much, but the more they have, the more they acquire. You hear names of same people always coming up connected with corruption. These are corruption that are brought about by greed. They don't get satisfied. The more they steal, the more they want to steal. William Kototyo nga yakiikidde General Kale Kaihura ategeeza nga poliisi bwe yeetaaga okulongoosa enkola yaayo ey'emirimu omuli okukwata n'okunoonyereza abakozi b'emisango olw'ekyokubeera basale mu kulya enguzi kibagibweko mu ggwanga. Abamenyi b'amateeka bakolebweko ng'amateeka bwe galagira. Butuna abakolako ng'amateeka bwe galagira tujja kubanga tusobola okusevinga essente z'omuwi wa musolo ezibbibwa abatono. Kototi ategeezezza nti obuli bw'enguzi mu ggwanga buleetedde ne bamusiga nsimbi bangi okudduka nga tebeesiga bukuumi bwa nsimbi zaabwe ekyongedde okuzza eggwanga emabega mu byenfuna. Alabudde abakungu ba poliisi bonna abeenyigira mu kulya enguzi nti bubakeeredde kubanga ekiseera eky'okuliisa ebijanjaalo empiso kyaggwako dda. Tujja kutuka akatako tukozese obukugu tubuulirize butuzuula obujulizi abantu abo bawozesebwe. Kototyo abotodde n'ekyama kya poliisi ekuuma ku bisaawe by'ennyonyi gyagambye nti erimu ebituli bingi yadde nga yeyandibadde ekitangaala ky'eggwanga. Aviation police yendabirwamu eri entebe abantu ababa bafuluma okuva wano Uganda gye bayitira, abo ba abantu ababa bayingira okuva mu mawanga amalala gye bayitira. Ensonga eziri so common ne aviation police z'ensonga ezikwatagana n'okukukusa ebiragala enjaga kigambe drug trafficking. Julius Kafuluma yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.